Ebya dizaya luzinda ne levixon biwedde kyaddaki omukolo bakoze gwankukutu bibiino ebyabaddeyo ate ebiri ku sayidi y'omwana mulenzi eyejje ku kizimbe neyesula wansi ensonga lubiri ezeeganye nabyo tetubireseeyo n'amawulire amalala mangi gabeera wanooka ku clarity source 256 nenkubuuzako gwe omulungi atugoberera negamba okola kyamanyi nnyo okubeera nga wasalawo nti if it's all about entertainment news about celebrities latest gossip ojja wanooka no yoko wifuna ebitaliko byanjonjwa ebitaliko okusaliriza n'enkwebaza gwe omulungi emirimu gyo najo tusaka engalo negamba okola kyamanyi nnyo nenkukulisa eyo najo badde negamba gibadde gitya bannaye gwe ate naba subscribing omukwano okakone mu akagambako notification bell tugyerabira awobya information obeerenga mukwano obinneesigisa mu kaseera kano kennyini njagala kutandikira gwa okukugamba nti fe omukolo twagumaze nga bw'olaba ebifaananyi eby'omukolo levixon yasobodde okubeera nga kolo okukyalo kwenkukutu n'omukyala dizaya luzinda ye njagala okugamba nti abayitiddwa baabadde batini ddala naffe aba clarity kadi baagituwadde naye nga kyenkana omukolo gukoze ki guwedde naye nga bwe twali twabasuubiza nti tujja bbeera nga tubakiikirira abantu baffe nga olaba omukyala dizaya we ne levixon baakoze omukolo nga gwankukutu naye baasobodde ogukola omukyala dizaya yakomawoko ennaku nti neziyise emabega kubanga abadde tali mu ggwanga ng'abeereye ebweru w'eggwanga awamu ne mu walawe ndani mwalawe nga wetwakutuusa ku information fe tweyama okubeera nga tunoonyereza ku ba celebrities bo tukuwa ebigenda maaso mubulamu bwabwe munnange omukyalo ono bwe yakomawo amazima gaali nti yali yeetegekera mukolo guno era omukulu levixon teyalonzezalonzeza tera teyamulumiza anti wetwogera kati officially omukyala anamwami basobodde okubeera nga bakola okukyala kwabwe ne bitambula bulungi nnyo nnyini ddala ba celebrities beyunidde nnyo okubeera nga bafumbirwa abantu kati batandise settlinga kubanga abantu abakulu abali muligi z'abadde zaya luzinda tubalaba nga batandise okubeera nga bafumbirwa ekituzaamu amaanyi kakati okatulinda emikolo gy'abalala bonna bonna abali muligi eyo saagala mmenyamanya saagala kusonga nnyo naye ngaffe aba clarity source tugamba congratulations to this couple bayimbi batono abasobola okufumbiriganwa naye levixon n'omukyala adde zaya luzinda congratulations to you fe tuwagaliza kisinga tewali kirala eyo njagala mbeere nga kujjayo kutwaleko ku lubiri tetuli basonyiwa kyonna kyonna ekiri ku ssomero lino bannange saagala kubeera nga ndisonga muno munnanga amawulire agaliyo si malungi yadde era tuli banyiivu nnyo nga twabadde twakajja tukutuuseko amawulire g'akatambi akatambula akatambi ako koolaba ng'abaana abaali mu bbaasi ya midland baali ba lubiri nga bo baali bagamba bakola co-curricular activities essomero ne livayo ne bitugamba bye batugamba ne tukyesonyiwa nga bumanyi titwagala nnyo okulandaala ku kintu munnange twabadde tuli awo ng'amawulire gakutuukako nti ku ssomero wennyini erya lubiri senior secondary school eriri wano mu kampala lyetwogera munnange wagenze n'okugwayo tabu endala oyinza okwebuza kye kyatuse saagala nnyo okubeera nga njogera nze njagala nnyo okwogera with clarity kubanga iwe ya clarity family nga obaolaba omuyizi oyo yavudde ku flow egyokusatu ku ssomero wennyini neyekubawo wansi mu ngeri bwetyo omuyizi oyo wa myaka abiri abadde mu senior 6 wewunye naye wetwogera yamenyese emikono gyombi yamenyese omugongo n'amenyeka n'ensiga ekintu ekitali kirungi yadde ensonga wetwagezaako zinoonyereza kubanga ffe ekintu tetwagala kitwala bwe tutyo batutegeeza nti abasomesa b'essomero lino bacunga nnyo abaana ne tunoonya ku basomesa kubanga ffe tetwagala kwekubira sayidi emu abasomesa ne batugamba omuyizi oyo alimba omuyizi ffe twamugamye essalako nviiri zenkanenkane n'ezo essomero lyezikkiriza wamu n'okumuggyako jaketi mbwe kyamunyizizza omuyizi n'atuka okufuna ekirowoozo eky'okwejja mu bulamu bwensi embeera teyabadde nnungi teyabadde nnyangu yadde n'omulundi n'ogumu omuyizi ono wetwogeera ajjanjabibwa mu ddwaliro ly'e Mulago naye ng'ekibuuzo ffe tukirekawo nti omwana atuuka atya ku ssa lino nga essomero liraba iyo njagala mbeere nga nkugyeyo nkutwaleko ewaba x kati ebintu ebiriwo byakukyawa nakukyayibwa naye bannaye okukyayibwa kuluma wetwogerera omukulu Mr. Henry tulaba nti motivational speaker nti ayogera ku by'omukwano bannanga okukyayibwa kuluma wetwogerera ebigambo byayogera ku show ye ebyabutwa byokka bannanga akolimira abakazi bannange Mr. Henry okubeera nga premier yamukyaye kyamuyisiza bubi nnyo nze soogera byanjwanjwa twogera okusinziira ku ebyo omukulu ono byabadde akola ki ayogera omukulu ono bulijjo ayogera bugambo bwa mukwano obeera n'omuntu gw'oyagala bannaye omweyagala mufuna ebirungi bannaye omukwano gunyuma ebigambo ng'ebyo naye kati wetwogera awanda muliro omuntu mukyawe bw'olaba nga talina gyakutwala mukyawe kino ne kino mukyawe bannange saagala nnyo mwogere njagala nkulage kavinio kano nawe weerabireko don't waste your precious time on people that do not return the favor
Love is a two-way. Oh, you know, kunjagala, nange ni mkwagala. So what I'm saying this week is have some self-love. Omuntu wabanga kula ganti, tavayo jali. So kwa mweso nyewe, the right people will come. This is what I always say. Sigana mkareniko. Do not try so hard to please people. Kole chicho. And then the right people will come to you. Yo, njagala nkujeo kubachawe na bachaye. Nkutualeke wa mchawala karoka sita. E, muna nga mauri la gari ya omukulu yogula ba mchifana nyi Abadde marineja wa karoka sita. Elanga wabedo umwetaga ya omukulu guwa ino kubila. Na yomu chala karo ya nyize vita na omu gamba guwa mulimungu kujia. Keda watu ogela karoka sita. Anonya manager omukulu wetachari manager. E, muna nge biyaba imbi. Bagala nyokchusa management. Echintu echitali chirunji. Na karoka sita. Obo yao ainabi ya sinzide kwa kubila nga. Wapatinga weza ne manager. Jawe guaba dalu dena yokuwa yatani kwa kuimba okutusa kati eyo na yonjagala nkujia unagamba fe information yonayona tuberaba kujikuwa mchala Anita Fabiola the beautiful mchalo yogula mamchifana nyavudeyo na wanjagida polisi unajigamba vana irajite muza waka unye muzo gomula bantambuli la kubu unkenke nga wala baposio mchala ya gambia banange mpuri danti dobla mbua febuli mkati haba ganyo kati haba ntubanywa nebatamira chokate nebavuga chilo uzo chwa mchala unofengrafa waklariti tuchiwagi kuwanga chiri chakutasa bulamu wafe. That's all we have for today. Uwebale gwe omulunji. Ye kumye nobele nafe okuvaje tuwa tanikide okutusa wanegambo kula chama nyinyo. Uwebale okuvenanga febo wa choosing okuvenga tukutusa kwa information. Etamula kuba celebrities bo even around the globe. Mukwano gamba tanaba subscribing atova konga tochikoze. Mubele bulunji. Mwelaba.